Tubakubyemu ekivvulu ekirala nga bwe munaaba bwokya bubadde bukyatambula ku street we twogerera nga kugezaako kujjayo butali bumativu bwa bannayuganda naddala nnyo abavubuka nti tubbiddwa nnyo olw'abepolisiz ebyenjawulo ate nga bibinga tebiyamba ggwanga mu kyo twalowoozaamu ne tugamba tetubeera nga twerabidde Macron Falls damu yaffe ennungi bwetyo okubeera nga eyagala twalibwa omuvubuka tumutegedde kuba kamera zaffe zibadde zimulaba bulungi nnyo abwadidde akabizi akato n'akasuula ku Independence Monument tetumanyi kigendererwa kye naye wetulowooza okuba kuvumirira ddembe lya bisolo era nga wakunoonyezebwa abe ng'akwatibwa